Italo. Abali ku Ame TV mujukire ne kasembija bakawambye lunaku rejjo so buli we wamba abaana ne musirika busirisi banna Uganda buli we basiba abaana watali musango ne musirika ye ababa tabo we bali ebajja batta bajja tutta mamulowoze nti byakusaaga naye nga obulamu buggwawo bwe tutyo bwe tufa ejjomba gambye bawambye sempija ano di Bruce tonkubira simu Tonkubira simu. Yembera eriwo. Amaje agajja wano ne gatwala emmotoka ya mubirunga tebannamu kwata bali bazemu kwata kubanga yali a protestinga n'abavubuka peacefully naye amaje gajja wano nga tulaba ne gayiika wano wonna ne batwala emmotoka ye enkeera bamunona kasubi ne bamukwata twagenze owulira after one week nti bamusse bava kubira maama we simu gwali awo ngolowooza nti tetuli siriyasi kuno okufa kwa ddala bagambye waliwo ne sempijja bamuwambye waliwo abaana bangi tetumanyi gye bali naye bazza mirambo so yeyembeera eriwo yembeera eriwo enkeera tomanya batwalaani batwalaani naye ggwe kyolina ommanya buli we bawamba omwana yenna munnayuganda yenna gwe n'osirikira gy'oli gwe suubira nti ba bamuwambye bamanyi gwe bawambye era bajja mutta batuwamba ne batutta buli lunaku ebyo bibaawo so gwe odda onolowooza nti tuli mbyakulimba oba tuli mu byaki okufa kwa ddala naddala nga ovuganya Museveni okufa kweko kwa ddala so just mwe mubeeremu mumanye nti yeno Uganda gye tulimu there is no democracy at all wovuganya Museveni gwobulamu bwoba oyina oba tokyayina bulamu bakutta busi so yeye mbeera mubiru amaje gayiika wano oluvannyuma lw'okuprotestinga peacefully n'abavubuka ekasubi ne nankulabye nga bakutta ebipande we bajja ne bayoola emmotoka ye naye ye yadduka yayitira wansi awo olwali lunaku ndowooza lwakutaano wiiki ewedde olwali lunaku lwakutaano oba lwakuna wiiki ewedde n'adduka amaje ne gatwala emmotoka ye gagijja wali wansi era nga weetuli awo wansi we mulabanga ku ddwaliro abavubuka be yali nabo nabo bambi baayita awo ne badduka naye enkeera mu biru bamukwata abasajja bamukwata baali mu ddabo kabini era amuganda waffe Shafiki yaliwo naye nga nkugambye yeyembeera okuriita bwatyo naye bwe bamutta mwena mubiyita bya lubalaato naye ye Museveni atta kyemuyina omumanya enkyo jawulira enkya sitawe gwe base enkya Katongole Juliasi Museveni yatta kati mwe abali awo nga mulowooza bya lubalaato okutta gyekuli mu Uganda naddala ng'oliwo opposition enkyo jakuwulira nti base Deni Site enkya base gundi enkya base siita oshegeera so bwe tubagamba nti bawambye omwana mumubanje kuba n'olaba bali bali mu posti simanya gundi talina mpapula gundi twalina mpapula ebintu ebitali mu magezi naye ng'abaana abattibwa buli lunaku mu biru bamuwamba naye singa tubadde tumubanja buli lunaku singa bamutuwadda ne bannayuganda bennyininnyini babairubaga north bakiikirira essaawa zino munkubira amasimu muŋŋamba ki singa mu people party mbadde disipuliini mbadde ndabavuma nga baliise kubanga muŋŋamba ki yali yeekalakasano peaceful demonstration yabalema kati ate bamusse mulaga mufaayo munkubira obusimu bwammwe temulina kye muŋŋamba bannayuganda musirise nnyo mutussa tetugenda kubalimba mwabatussa bannayuganda
mubiruwe yali yekalakasa wano mwamugamba chite yagenze ku polisi n'abanja ba Edimutwe eh nayenga webali bamunona wano bamunona mu kumpi banna Uganda ebasinga kunganira wano mu kifo kya Lubaga North Kasubi okitegeera esawa zino mulaga kibaluma nnyo kuba nti mubiruba amuse banna Uganda mwe mutusa enkya simanya ani addako obanzi obani ono naye uyo mukazi wa Dani Kyeyune Uza kupema alabika ya akaina Unoni yuko Mukama Katonda yenyini, Katonda wa Sayuni, eyetolole kibuga Yeriko emirundi musambu, agenda kutugumya. Nkimanyi muli mu mbeera ey'okunakuwala, naye Katonda asigala mulungi, Katonda asigala wa buyinza. Kubanga Katonda yatuwa ensi Uganda, n'atuwa obulamu. Uli omuto ina sente ziwa Mukama Katonda, okutondera mu nsi eyo. Mu nsi muno tutambuliddemu tutya, ebikolwa eby'obuggya, ebikolwa eby'obutaagalisa. Ebikolwa eby'obutaagala ggwanga lyammwe muli wano ne muyina emitima egy'ekko emitima egitaagaliza n'abasekemu si mubiru babadde tebaagaliza awo nno Mukama waffe Yesu ye yennyini yakomererwa ku musaalaba n'afiiririra abantu naffe n'atufiirira mu kaseera kano tulina okuwanjaga eri Katonda ebyo ebyasoba kujjemu si mubiru bw'aba yakunyiza ge kaseera omusonyiwe twebasa abantu abaamulonda ne mumwesika n'obukulembeze tubasaasira nti mu kaseera kano muviiriddwako omukulembeze wammwe Museveni attibwe tulabe nga tutandika okulaba ng'eggwanga laffe tulirunula abooluganda abaagala namaliriza enjigirizo ey'olwaleero twetonde twesebujja emitima egyo egitaagaliza emitima egy'ekko ky'ensonga lwaki bannayuganda battibwa abaana bangi bali makomera basibibwa obwemage abakyala bakwatibwa abakyala battibwa bannayuganda bangi abavaayo okwogera ensonga mwattu tebaweereddwa mwagaali buli omu mu ddiiniyo abasiraamu tusabe Allah subhana wataala n'omubaka nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tulabenga eggwanga lyaffe Uganda ligga ku luguudo kubanga eggwanga lyaffe liri masaŋŋanzira bwe tunaakola ekyo ne Katonda yennyini eyatuwa eggwanga lino ajja kutujjukira maliriza ng'ajagala tuyimba oluyimba luno oba mulumanyi Mbuwayo bulamu bwange Mbuwayo mbuwayo Mpayo bulamu bwange nze mbuwayo maisu mbuwayo Mpayo bulamu bwange tata Mbuwayo mbuwayo Mpayo bulamu bwange mbuwayo Yesu mbuwayo Mpayo Uganda yaffe Mukama Njuwayo njuwayo Mpayo Uganda yaffe Njuwayo Mukama njuwayo Mpayo mumiru waffe Mukama Owe Njuwayo njuwayo Mpayo mumiru waffe Muwayo Yesu muwayo Mpayo abasibe bonna Mukama Tuwayo mbawayo Mpayo abasibe bonna Alaykum salam wa rahmatullah. Njaku kubira nkubuli. Hallelujah. Tusalam.
Saba mukama ulira wetukaba wetukaba mukama ulira wetukaba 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 mukama Ai katonda kitaffe, kwe yatonda eggulu n'ensinga tekuli nkondo. Tukunganya olunaku olwaleero, ab'emikwano, ab'enganda, n'abaagalisa eggwanga lyaffe Uganda ebirungi, nga tusabira muganda waffe James Mubiru gwe baatubikidde. Ai Mukama gwe Katonda wa Isirayeri, gwe Katonda w'ensi Uganda Mukama tumanyi teweebaka. Tusabira baganda waffe bonna abavudde mu bulamu bw'ensi. Muganda waffe Dani Cheyune, muganda waffe Rita Narukenya, mwanyina Foyo, muganda waffe Sete za Fulaka, Yasini Kauma, n'abo bonna Mukama, baganda waffe abali mu makomera taata bagume, gwe Katonda wa Isirayeri ateebaka, bannayuganda bali mu maziga, abakyala bali mu maziga, taata tukoowoola, jangu otusaasire Mukama, tetulina gye tuyinza kuddukira okujjako ewuwo, Mubiru Mukama bwe baba bamusse Kabaka w'ekisa, taata bamutuwe, taata Kabaka tumuziike, tukusaba eggwanga lyaffe Uganda, bannayuganda kye baagala bakifune Mukama, lino eggwanga lyaffe tetusobola kutya kukyogera kubanga tujja kubeerawo, bino byonna tubisabye mu linnya ly'omwana o Yesu wangala na alamula nga bali kimu ne mwoyo mutukuvu Katonda omu emirembe n'emirembe amen omukama abawo omukisa alisa munne kitala Mă bucur că am avut
abakubesimu abakubesimu mujje ku office za mubiru abakubesimu mulekera okubesimu mutima kutumenyese mitima ja tumenyese abakuba amasimu abakuma amasimu mulekera Ababuza is it true Museveni yeba wamba mubiru James neba muta abana baba wamba musirise bana Uganda musirise abana baba ta musirise It is so painful naye yeyembera bannayuganda gye baagala ndowooza kubabo bamanyi kimu kubeera mu bizinensi zaabwe kubeera mirimu gyabwe ng'ababalwanirira batirimbulwa buli lunaku so yeyembera Honorable Mubiru Chali wange bwatyo bwagenze batutta bya ddala batutta bya ddala batumalawo bya ddala batutta bya ddala gwenzo laba n'otunula n'ogamba gundi yakyaliyo naye okufa kwa ddala naddala nga Museveni akyayine mundu nga n'abamuwakanya tugamba tukyamuwakanya okufa kwa ddala kati mwababuuza bitufu afudde baamuwamba baamuwamba era be bawamba babatta so ge mawulire ge bawadde maama we bamukubidde essimu ne bamugamba omwana wo tugenda leeta mulambo yembeera eriwo yembeera eriwo abakuba essimu buli wamu kuba essimu netiwaka ng'evaako ndeke mulangire Abali ku Ame TV mujukire ne kasempija bakawambyo lunaku rejjo so buli we wamba abaana ne musirika busirisi bannayuganda buli we basiba abaana watali musango ne musirika ye ababatta bo we bali ebajja batta bajja tutta mwe mulowooze nti byakusaaga naye nga obulamu buggwawo bwe tutyo bwe tufa ejjomba gambye bawambye sempija Anodi Bruce tonkubira simu tonkubira simu yeyembeera eriwo yembeera eriwo yembeera eriwo amaje agajja wano ne gatwala emmotoka ya mubiru nga tebannamukwata baali bazeemu kwata kubanga yali aprotestinga n'abavubuka peacefully naye amaje gajja wano nga tulaba
negayika wano wonna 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 ne batwala emmotoka ye enkeera baamunona kasubi ne bamukwata twagenze owulira after one week nti bamusse bava kubira maama w'essimu lwali awo ng'olowooza nti tetuli siriyasi kuno okufa kwa ddala bagambye waliwo ne sempijja bamuwambye waliwo abaana bangi tetumanyi gye bali naye bazza mirambo so yeyembeera eriwo yembeera eriwo enkeera tomanya batwalaani batwalaani naye gwe kyolina omumanya buli webawamba omwana yenna yenna munnayuganda yenna gwe n'osirikira gy'oli gwe suubira nti baabamuwambye bamanyi gwe bawambye era bajja mutta batuwamba ne batutta buli lunaku ebyo bibaawo so gwe woddaawo n'olowooza nti tuli mu byakulimba oba tuli mu byaki okufa kwa ddala naddala nga ovuganya Museveni okufa kweko kwa ddala so just mwe mubeeremu mumanye nti yeno Uganda gye tulimu there is no democracy at all wovuganya Museveni gwobulamu bwobaoyina oba tokyayina bulamu bakutta busi so yeye embeera mu biru amagye gaayiika wano oluvannyuma lw'okuprotestinga peacefully n'abavubuka ekasubi ne nankulabye nga bakutta ebipande we bajja ne bayoola emmotoka ye naye ye yadduka yayitira wansi awo olwali lunaku ndowooza lwakutaano lwali lunaku lwakutaano wiiki ewedde olwali lunaku lwakutaano oba lwakuna wiiki ewedde n'adduka amagye ne gatwala emmotoka ye gaagijja wali wansi era nga weetuli awo wansi we mulabanga ku ddwaliro abavubuka be yali nabo nabo bambi baayita awo ne badduka naye enkeera mu biru baamukwata baamukwata abasajja baamukwata baali mu ddabo kabini era amuganda waffe Shafik yaliwo naye nga nkugambye yeyembeera yeyembeera okuriita bwatyo naye bwe baamutta mwena mubiyita bya lubalaato naye ye Museveni atta atta kyemuyina omumanya enkyo jjawulira enkya sitawe gwe basse enkya Katongole Julius Museveni yatta kati mwe abali awo nga mulowooza bya lubalaato okutta gyekuli mu Uganda naddala ng'oliwo opposition enkyo jja kuwulira nti basse Deni Sita enkya basse gundi enkya basse gundi enkya basse Sita oshegeera so bwe tubagamba nti bawambye omwana mumubanje mumubanje kuba n'olaba bali bali mu posti simanya gundi talina mpapula gundi twalina mpapula ebintu ebitali mu magezi naye ng'abaana abattibwa buli lunaku mu biru baamuwamba naye singa tubadde tumubanja buli lunaku buli lunaku singa baamutuwadda ne bannayuganda bennyini nnyini babairubaga north baakiikirira essaawa zino munkubira amasimu muŋŋamba ki muŋŋamba ki singa mu people party mbadde discipline mbadde ndabavuma nga baliise kubanga muŋŋamba ki yali yeekalakasano peaceful demonstration yabalema kati ate bamusse mulaga mufaayo munkubira obusimu bwammwe temulina kye muŋŋamba bannayuganda musirise nnyo mutussa mutussa tetugenda kubalimba mwabatussa bannayuganda mu biru eyali yeekalakaasa wano mwamugamba kiteyagenze ku poliisi n'abanja ba Edi Mutwe naye nga we baali bamunona wano baamunonamu kumpi bannayuganda we basinga okukuŋŋaanira wano mu kifo kya Lubaga North kasubi okitegeera essaawa zino mulaga kibaluma nnyo okuba nti mu biru baamusse bannayuganda mmwe mutussa enkya simanya ani addako obanze obaani ono naye wuuyo mukazi wa Dani Kyeyune uza ku ema alabika yakaina ononyeko Vamos.
kukiriza tumanyira manyira tetugenda kukiriza muzeyi Museveni kujanga awamba abantu baffe ngatabatwala na mukoti ochitegeera tana na musango gonna gwabavunaana baganda bange banna Uganda mwenna abali eyo banna Uganda abali eyo kino kibenga kyakuyiga lyaleero ekigudde ku mulala enkya kigenda gwa ku ggwe kakati nno baganda bange kekana akaseera tuteekewo embeera era mbategeeza nti ffe wano tugenda sula wano nga tukungubaga ekyoto twakikumye olunaku lw'enkya singa kakutanda muzeeyi Museveni wamu n'abantu bo n'amajeego ne poliisi yo kuba kati byafuuka bibyo olinga atambula nabyo ky'osalawo kyekikola tukutegeeza tugenda kutandika kubanja muganda waffe tugenda kutandika kubanja mukulembeze waffe enough is enough ekimala kimala ozotta abantu bangi mubiru yakukola kimazima ddala mubiru yafuna n'obululu obukusinga muzeeyi Museveni mu Lubaga North kyalibadde kikuwa ekyokuyiga bannayuganda ki kye baagala bannayuganda ki kye balowooza muzeeyi Museveni wabba akalulu kaffe n'ofaayo ku ttivi y'eggwanga n'otandikosirwaza bannayuganda nti Bobi Wine yakubba akalulu ne mazima ddala mu butuufu gwe jjajja waffe ng'oli myaka 86 nga n'omwana omuto asobola okukiraba olaba otandise okulimba ng'akaana akato ng'olowooza ogenda kuzzaako ki bannayuganda mwenna mbategeeza muzeeyi Museveni yatuuka dda ku bis point takyalina kyasobola kuzzaako kyonna kigasa lino ggwanga bannayuganda baasalawo ng'ennaku z'omwezi 14 nti Robert Kyagulanyi ye pulezidenti waabwe mwabirabye ku Supreme Court ebyabaddewo mwabirabye bulungi nnyo ne Chief Justice ng'atandise kulwanagana n'omulamuzi omu Esther nga batandise kulwanagana amugamba munnaye wabba akawulu k'omwana muzeeyi Museveni kekana akaseera ekimala tutandise twali teri kudda mabega tuzze tubategeeza nti revolution bannange bannayuganda tetambula mu lunaku lumu tetandikibwa mu lunaku lumu revolution ebeera but it is a gradual process etandika n'enteekateeka bwe mala otandika n'enteekateeka netandika embeera kati tutandise muliro ate katandise okutta abantu baffe muzeeyi Museveni tuwe omulambo gwaffe ate nkulayirira mubiru James tugenda muteeka ku ttaka nga naye bw'osibula eggwanga kuba constitution tekukkiriza kutta bannayuganda twafunye obubaka nti mubiru afudde tuwe omulambo gwaffe oba tuwe omuntu waffe singa kakutanda ne lukya kumakya nga tetunnalaba mubiru bannalubaga mwenna bannayuganda mwenna bannayuganda abali e Bulaaya buli omu atandika otambula ng'agenda ku embasi ye bannayuganda abali e Bulaaya buli omu akwata ekipande ekiraga free Uganda Uganda is bleeding free our nation tutandika okulumba ku bitongole byonna ebirina obuvunaanyizibwa bannaye abamerika kye mutalaba bannaye abafrancis kye mutalaba abangereza mwakoma tukolonayizinga lwaki temutaase eggwanga lino lwaki temutaase eggwanga lyaffe omusajja yajjatta abantu ekyali eruwero mwakiraba abantu baayiwa omusaayi ne mukugenda kwe ayagala agende n'abantu mazima ddala tukuwa obweyamu mukulu tubuhabulwa muzeeyi Museveni jjajja waffe jjajja w'abaana baffe jjajja na w'abazzukulu waffe nti ekimala kimala twetaaga ntebe yaffe twetaaga abantu baffe ti abantu baffe tuwe obuyinza bwaffe muzeeyi Museveni tukutegeeza nti tukuluno muzeeyi Museveni twagamba mission 21 tetuvanga ku mulamwa n'omulundi n'ogumu ate nga tugenda kuguyimirirako tugenda kugutambuza paka kudakiika esembayo twetaaga obuyinza bwaffe ate nga twatandise bino bye tugamba okyabiraba nga byabibaleze ne tukimanyi nti tokyebaka watayise n'ogita abalogo tukimanyi wa witchcraft tukimanyi ologa byonna tubitegeera ofuluma wenna ne weeraguza ne bino byonna togenda kukoma bikola ffe bannayuganda twetaaga ntebe yaffe naffe tumanyi wa Uganda we tukyetaaga tunuulire eggwanga lyaffe bwe lidobonkanye essaawa ya leero bannayuganda abasinga abaana ab'emyaka gyaffe bafuluma bufulumi ggwanga naye ng'ekibafulumya eggwanga si lwakuba nti munnange mirembe oba nti bagenda kucakala wabula ng'ekibafulumya eggwanga timunnaye bali bubi beetaaga okubeezaawo obulamu bwabwe beetaaga emirimu tebalina kye balya batandise ofuna obuvunaanyizibwa ne bafuluma eggwanga ne badda ku slaves. We are not slaveries, Museveni. Tuwe eggwanga lyaffe,
tuwo buyinza bwaffe ekimala kimala bana Uganda mwenna buli muna Uganda encha tubategeza bana Uganda buli buli muna Uganda wali encha tutandika okubanja tutandika okubanja buli omwafu nechonna ekitandika okukabira eggwanga lye oba okuteki oba okuteki oba katambala oba kakofiira buli muna Uganda yenna gyali tutandika okubanja abantu baffe be basibye nga tebalina musango tutandika okubanja emirambo gyaffe eky'abantu baffe abafudde nga tebabaleetanga abantu baffe basibye nga tebalina musango tebabatwalangako na mu kkooti olunaku lwankya neera tutandika n'okubanja obuyinza bwaffe tandika okubanja akawulu ke twawangula ensi yonna ng'eraba abalamuzi bonna beekubye ne balwanagana olaba batuuse ku eso institutions zonna ziwange enough is enough ekimala kimala olunaku olw'enkya buli munnayuganda yenna gy'oli buli munnayuganda yonna gy'oli tukutegeeza tutandike tutandike okukaabira eggwanga lyaffe we need our country in the safe hands mzee Museveni odobonkanye neggwanga otandise odidde obonkanya tukutegeeza kkiriza kkiriza mu mirembe ofulume eggwanga lyaffe oleke eggwanga lyaffe genderwa kitulawuwebake tuleke tutambuse eggwanga lyaffe tuleke abaana baffe batandike otegeera laba amasomero bwe gafaanana laba amalwaliro obajjawo okulonda nakyokyabirinda Museveni twetaaga buwanguzi bwaffe Museveni twetaaga buyinza bwaffe ekimala kimala bannayuganda mwenna yonna gye muli tutandika nkya tutandika nkya buli muntu yenna gy'ali ate wano ewaffe gugenda kuba tabu wano ewaffe kigenda kuba tabu wano ewaffe olunaku lw'enkya kigenda kuba tabu tutandise bannayuganda bannayuganda titandika kati olunaku lw'enkya buli omu aleka emmotoka ye waka bonna agireeta gwo n'amanya ffe tugenda kukungubagira abantu baffe ate sipeesi ffena gye tulina tetumala tugenda mu makubo kukungubagira abantu baffe tugenda kubanja abantu baffe bannayuganda muve mu kwebaka gwemaama oli eyo olina omwana wo olabye omwana wa munno nga baamuwamba ekituuse kwoli omwana naawe kigenda kutuukako mujje tutambulire wamu ffenna tukaabira wamu amasanyaze gabula gabulira wamu kituufu ekiri atabakye kiranaliridawa ewaka mujje tukwatire wamu tulwane teri kuzikiza twetaaga buyinza bwaffe teri kuzikiza twetaaga buyinza bwaffe ate tuwetaaga kati kati enough is enough bana Uganda sawa ya lero tugenda kulaba chichi dako tugenda tambuza programu na kuma kuma engeje na kukona nteka nteka ya nchia wabatu mwono nobwa mamani Uganda mpia tugenda jie ingira ata ulibatu cha mwono nobwa mamani tugenda kuingira Uganda mwonekeba zukuru bafebe mbanja kwenye zanile kwa Uganda dako kino chokula cha chitu malamu manyi chitu ongela mbave mana fogenda tuta na fogenda tuta katu owo tuta fenogenda tuta